Okay, so embeera abasuubuzi kyo kiri nti embeera mbi ddala tuli mu kunyizibwa kwamanyi kuba kati olw'ensonga nti nga bw'omanyi nti bwe baali bagulako kaba restaurant ng'osobola okukola take away nti kati aba yakajja okukola juzi omukazi yajjaawo n'ankubira essimu ya pressure ng'ate balandiroodi baagala ki essente. Nja tugende ku balandiroodi tujja kutuukayo tutunuulire embeera yammwe waliwo enkolagana wakati w'abalandiroodi n'abapangisa tujja kutuukawo naye nja tusooke tutunuulire wano measurements kubanga bwe twali tugala batugamba nti waliwo juzi waliwo meeting yali wakati w'abalandlords wamu ne government ne Minister of Health. Ekimu kwe kuba nti edduuka zino naddala mu batunda ebintu ebya bulijjo katuwenga kompyuta nti tusobola okujja abantu nga bataano ne tuba nga ffenna tweyiwa mu dduuka eryo. Mu dduuka eryo erimu ojja kwesanga nti mukulu Bukenya gw'opangisiza edduuka eryo naye otaddemu ba sub-renters mwebali nti mukasonda kali oyinawo w'amasimu mukasonda kano waliwo akanikira kate naawo wakati oyinawo abantu bano ogenda bako kubanga kimanyi nti ojja kwesanga nti oluusi mukikola si lwakuba nti mulina mwagala nojja kwesanga nti edduuka lya bukadde 5 for example gw'osobola okuba nga ofuna obukadde 3 n'okakampangiso nakakadde n'onakakadde kakati mu mbeera eno nga bagamba nti alisi edduuka libeeremu abantu 2 ekyo mukisobola ekyo kyo mukama wange sijja kulimba nti kikuba kunyigirizibwa kubanga edduuka ly'obukadde 5 okulibeeramu obwomu nga ku byenfuna by'eggwanga bibiniridde oba tosobola era bw'ojja kufunayo tenanti omulala sabulenti omuteekewo osobola okulaba nga osobola okugattagatta lenti osobola okuba nga osasula edduuka kubanga tuba mu kunyizibwa kw'amaanyi. Kitegeeza nti ekyo kisooka kiganye ne bagamba nti at least tuteekeewo wano obuntu buno nagenda mu paaka gyebuvuddeko eya global nti bw'otuuka ku line ng'olinnya waliwo akakwawula n'omuntu omulala gye tuyita social distance ekyo nakyo kisobola okubeerawo mu arcades zino kisobola okubeerawo kuba olw'ensonga kati juzi nabaddewo ku famasi awo nga bw'olaba mu famasi bagamba nti abantu abayingira kati mudduka musokola nti bwe muba muzza abantu basanu mwena mwagala bakolako ky'omwasa okayingira abala mutulekaawo kuba obutebe bubaawo kuba nabaddeko mu famasi emawo nga tuli mu layini naye nga bakkiriza abantu nga basatu okuyingira mu famasi kale nsabadde wanabadde ku fast famasi wandege naye nga bayingirayo batono ala ne musigala mu layini ne babakolako bali babayo ne baddamu n'abalala 3 tusobola okugoberera omutendera ogwo nga bwe mujjamu n'amagala safi nga mutulirako awo wabweru nga bali basooka munda bakolebwako nga bagenda nga ate namwe mulyoka muddayo kasamba musobola okugumiikiriza tusobola okugoberera ekyo ate waliwo enkolagana oba okwogerezeganya wakati wammwe nenga abakulembeze b'abasuubuzi zonna ze mwatuuseeko ne gavumenti oba namwe muli eno mwemulugunyiza eno ebbalibbali tukyemulugunyiza bbali kubanga gavumenti tennatufaako gavumenti ndaga nti etufuddeko kubanga gavumenti yandibadde evaayo negamba katugeze kati nga olaba ne balandiroodi amayumba abantu mwe basula yandibadde evaayo neteesa ne balandiroodi b'amayumba n'ab'ebizimbe mu Kampala bakati essaawa eno balandiroodi bavaayo n'asaba omwana eyakagulawo edduuka nga mwana talina ssente oba osasula kadde oba miliyoni 2 emyezi 3 kwena miliyoni nga 8 mwana aba azikozeewa kuba kunyigiriza mu kiseera gavumenti yeyina otuyamba eyogere ne balandiroodi naffe no wansi tufune bwe tuba tukakkanya abantu. Nabaddeko awamu n'enfuna kwemulugunya okuva ku basuubuzi nga bagamba nti baafuna dda ebiwandiiko ndowooza n'adde ndaba mukulu Drake abali mu bizimbe ebyo yabawadde accounts endala nti esimbe ez'omwezi ogwokusatu ogwokuna n'ogwokutaano muziteeke ku account eyo kakati zino empya muzze ku account ziri enkadde mwe temunafuna kizibu ekyo n'ebibaluwa ebyo era enkolagana yammwe ne balandlords mu kibuga Kampala eri etya? Kati nze nabadde tukyayogeddemu ne balandlord olw'embeera nti tusobola kati kutuuka kuzikizanya nga tebannatuta ng'akeedi zikyali nzigale. Balandlord baatugamba tulinde bamale okugula akeedi tulyoke tutuule ku mmeeza. Naye ate nafunyemu okusomoozebwa nti abakazi abamu kwajjukira abawooteri nga bw'omanyi abalina okujjayo anoonye ekyokulya basobola okuba nga mmere bagisaavinga social distance. Naye kati ng'ate ya mukazi yange nti landlord nga babasaba ki esente. Era actually mu wiiki ejja njagala genda meeting management naye bwe tusobola okukyogerako ekyo ekyabalandlords. Ekyabalandlords kubanga abantu abasinga kati for example mukwani n'abavubuka be nasanze baagalawo saloon naye bo nga bayita emmanju nga bagenda ne basala enviiri. Kati weewaawo ali mu kukola naye ate landlord ate naye nga yamukkiriza ayiteeko emanju agenda akole ki asale enviiri. Nengeza okwogera nabo ne baŋŋamba nti ekizibu kye twafunye nti balandlord balowooza nti okola era baagala ssente ozimuwe nga bwe wandizimuwadde ng'oguddewo openly.
kyenjagala okubuuza wano ddi omukozi lwagamba nti kati nkolera ddala kubanga nze ndowooza landlord bwakulanga ogulawo onoonya kyakulya asuubira nti okola anti kakati ekyo balandodi tuba twagala kubannyonnyola nti kati eno embeera gye tulimu ekyali yadduka kuba kati nga bolaba n'entambula bweyimiridde nti kati omuntu ajja kuba atambulira 2,000 ng'atambulira 5,000 n'okuddayo 5,000 kale omuntu wajja Kampala n'afuna emitwalo 2 tegeeza afisse 5,000 aba alina sente zagenda osevinga ewiiki tegeeza akolera kubeerawo kubanga transport mungi sente zafulumya nnyingi ekitegeeza nti ewiiki ejja kuba talinamu nezafuna ate ntono kategeeza tukolera mu mbeera yadduka kati omuntu oba olina omuleka akole nga yeyiya bwe yambeera tunoonya mbeera lando tulisobola kubeera n'osaba muntu sente mu mbeera gye tulimu yadduka kuba kati obanga tebakukkiriza kugula maaso eno ng'oyita mu mani tojja bafuna kasoma olina funa era ojja funa kugaba kasoma balulango washuwa nti gundi yankubidde ayagala olunaku okoleyo omutwalo gumu oloba okola saba bakugudde olunaku oba batokoze lando dy aba basigala akubala ate bakasoma bajja n'abapya oba bafuna kati fakeedi zaffe ze baba bazigula tufa ne bakasitoma abapya olina ajja n'agamba avudde lyantonde n'omuguzi olina agamba avudde aluwa naye kati tosobola kuba twagenda mu lockdown tofuna kasitoma mupya osigaza bali balina namba balina abakadde ate nga nabo bajja lumu na lumu tebazze ogenda kuba olyaki oguddewo olina okozesa transport oddeyo kati landlord alina okuleka oggulewo mu bubba oba oyagalayo kacyaji okawo omuntu afune omutwalo ogenda ofuna ekyokulya famire ebeerewo muyinayoko ku mateeka ge mwali mugezezaako okulaba nti at least kubanga Bukenya nina issue gye nali ngobera gye buvuddeko eya enkayana ezaali wakati wa Drake n'omukulu Charles ndowooza wansaawo Charlie Lubega yes n'omukulu Drake nga tewaliyo teeka liyamba kumupangisa sente meka zateekeddwa okusasula butya bwateekeddwa okuba nga ayambibwa mmwe ng'abasuubuzi mali mufunye ku kirowoozo ekyo nga katutuule alisi tusabe ba MP b'abakozi bano n'ebitongole bitwala abakozi okubanga batuyambako bateeke ku mateeka agaguidinga abakozesa oba sinakindi ne bannannyini bizimbe kubanga bonna tugwa mu tulubali erimu erya works erya abakozi si works erya abakozi mwali mukozeeko ku nteekateeka ezo ez'okulanga nti mubisinkana bakaba parliament abakiikira mu parliament okulanga nti mutuula nabo twagezaako kwera tubadde tulinga mu kaweefubula kubanga bomanyi nti abakulembeze abo nabo abamu tebatuyambye bwe muleeta ensonga ne mugiteeka ku mmeeza bajja gamba tugenda gikolako nga bo badde eri nga balatta kubanga eyo embeera era tuyita mu kusomozebwa kungi kubanga omupangisa naye alina eddembe naye nandi otuyinza kubanga edduuka nti lya miliyoni 2 then enkya n'owandiikira tena n'omugamba nti kati omwezi ogujja mpa miliyoni 4 ng'omwongeza miliyoni 2 kiba kibawaasa ekyo oba onyigiriza omuntu wa bulijjo gukedde jja n'omugamba balina komando n'agala okugamba nti oba tolina tosobola busobozi oba ovaamu ogende tuba tuyita mu kusomoozebwa kungi ate nga bakulembeze mukigezezaako okulaba nga mutuula okulaba nga mukisolovinga tukikolako nnyo ne bakamaffe abatusingako kati nga bakasiita tutulaba abo bakyamani bakasani tutuulayo ne mutuuka ku nsonga ne mumala okuteesa ekintu oluusi bakireka naye nga abatenansi bayita mu kunyigirizibwa kungi oyina ajja n'agamba chairman banyongeza sente bweziti sine sijja sobola bikyatanga basobola mbe mukatindagewa ngolaba omuntu ali mu kunyigirizibwa akasente kubanga mukulu Giovanni abantu bakolera mu Kampala awo omuntu n'anoonya sente z'edduuka naye nga si mumativu n'esente zawaayo ng'anyigirizibwa amaliriza akolera rent omuntu n'amala emyaka 5 naye nga taguze yadde poloti ng'ate omulaba akera kujja mu Kampala akolera balandiroodi kusasula nnyumba wasula na Kampala eno bamwongeza jasula ne kumulimu bamwongeza tewali amuyambako tuba eggwanga liba liragawa tulina okusomoozebwa kw'amaanyi ng'afe abakulembeze kyo tekirina solution kubanga nali neemulugunya era ku ngeri gye musasulamu sente nti Uganda omuntu akola sente mu shillings gwe rent omwagala mu doola ekyukakyuka buli ddakiika ojja kwesanga nti omuntu yanisasudde miliyoni 2 bw'obanga ogenda okusasula omwezi guno oguddako bw'ogenda okugula doola ojja kukozesa miliyoni 2.2 okufuna doola z'omusajja ziyakugamba kubanga kisinzira ku ssente engeri gye zikola ki gye zirinnyamu ebyo byonna temulinaayo kweriwe musobola okutuula ne mukifuula ensonga ne mugamba nti kati omwezi guno tetugenda kuddamu kukola bwekibanga kyetaagisa okuggyako nga tusoose kusolovinga bino tolowooza okuba nti oluusi ne gavumenti tenabawulira bulungi temunnakiteekamu nnyo amaanyi naddala ate kino kiddayiri abakulembeze olwo yaŋŋambe ti abakulembeze mumanyi n'okulyayo etooke
nga ensonga ne muzivaako ng'omaze okufuna etwala addiveeko lino balandodi ne babakwatamu awo era tubadde mu kaweefube amanyi ndowooza nga meeting za kasite ziba zitwebabegakaawo tubadde mu kaweefube oyo kubanga lumu n'ekizimbe meeting gye naliko nga bongeza abapangisa naye ekyasinga okunewunyisa landlord bwe yajja n'ayogera bwe yayituka bwati n'ayogera ye yagamba doola yalinnye bwe mwagala nkole ntya aziteekawa doola yalinya kugamba bayina engeri gyeboogeramu oluusi nga teba ya muntu wa bulijjo nga buno bino ga oba tosobola ssente ezo va ku kizimba ogende kugamba obanga atulaga nti gwe wamalayo okyegera mukama wange kyekugamba kugamba teweeguya nti wazimba wateekawo abazaagala be bangi oba tosobola zitwala vaawo agisobola agitwala agende kubanga bwe muba bazimbaddeko mu meetings nyingi bali mutula mu meeting nogatufanaye mukama waffe watwongeza miliyoni 2 naye tubadde mu miliyoni oba 3 kati wayagadde 5 singa wagamba miliyoni at least 4 tube ng'otwongeza akakadde kamu naye singa ovayo n'ogamba nti nedda nze kusanga ebyenfuna ebitambula nange nabamanja biki atasobola ssente ezo agende oba tofudde ku muntu wa wansi gwe mukama aba yakuwa neba tofudde ku muntu wa wansi ebyo byonna siganye naye nkyali mu kwebuuza landlord ng'amaze okwogera bw'atyo temulinayo teeka lyonna temulina we musobola kuddukira ndalamu abakulembeze okulaba nga muyamba omuntu ono gwe bagobye mu ngeri eyo kubanga bw'oba otunuulira etteeka lyetumanyi ettono erize libeerawo nti tosobola kugoba muntu nga tamaze emyezi 3 ndi wano mu kibuga babagoba nga mukwano wange nga bamugoba nga yayisizaayo omwezi wiiki emu ku mwezi gwe yali yateekeddwa okuba nga asasula wena nga batuziina genda gamuga kankuwe mwezi ogujja naga nedda tewaliyo we musobola kuddukira okuyamba abapangisa oba abakozi bemukola nabo anti kati mabegakaawo tulina etteeka litwadde twebuuzako kubanga bagamba nti omuntu omuwa emyezi 3 ng'omugoba era juzi twayisa ekiwandiiko gyekiri mu kasiiti eyo twagala tumanye ddala kubanga mwaka eri kibadde nga kibaawo nnyo ng'omuntu bamugoba emyezi 3 tebagikoze eki tebagimuwadde era kyetuli mu kulwanyisa actually tubadde mwezi ogwo awo tugende mu lokudani mu February kyetubaddeko kuba abantu bannya bavudde mu maduuka awo nga bayisa mu mbeera eyo nga talina gyagenda ne bamusiba ebbanga libamaze emyezi 3 jukirawo omuntu akisobola okugamba ajjamu ebintu byo kubanga oba omaze emyezi 3 tokola kitokola tulina sente yakuggala naye tasobola kuwa bintu bye abiwambula okuba kubanja emyezi emeka ekitegeeza talina bbanga lyakuwadde nga goba mu kizimbe kye kyetubaddeko mu kaweefube mabegakaawo so mukituuseewa kiri mu kutambula lwakuba nti lockdown eno tukoze obyo buno obulwadde okujja kubaawo mu January tubadde tutuuzanga meeting buli kaseera nga tukuŋŋanja mu hotel tulayangaawo bwe tukuŋŋanya naye kati lockdown eno yajja buli kimu ne kisooka kisanyalalamu kale mukwano gwange omulungi okukosa kyekumidde ku Fresh TV tukyagenda dda mu maaso n'okwogera ku nsonga z'abasuubuzi kunyigirizibwa kungi nnyo eri abakozi naddala abapangisa mu bizimbe ebyenjawulo mu kibuga Kampala bw'otunuulira balandlords bano bo bagamba nti ssente zaffe tuzaagala era bo bamalirivu kubanga babanja ssente naye bw'otunuulira ate omuntu gwe babanja ssente amaze emyezi 4 nga talina kyayingiza ng'ali waka ebintu biri mu maduuka abamu baali ya looni ensimbi tebalina gye bazijja abala bayinayo bingi nnyo so tuli kutunuulira wano kiki ekiteekeddwa okuba nga kikolebwa mu kiseera kino kubanga ate bw'otunula ne landlord naye omusaasira yazimba oluusi ennyumba ze naye ajja kugamba munange ennyumba zino nazizimba oba nazimbako edi zino nga njagalamu akasente nange nina looni era looni temusonyiddwa ejja kusigala ng'ekola ki epeyiringa n'amagoba gajja kusigala nga geeyongerayoko so tuli mu kwebuuza kiki ekiteekeddwa okuba nga kikolebwa naddala mu kiseera bwe kiti gwe mukwano gwange omulungi katunire ku naddala mu abasuubula mugenda ebweru ebintu temubijja wano mubijja bweru emyezi tugenze 4 bagenda okubaggala nga olwedde mulina stock oba mwali mufulumira abalala babakwatirayo abalala nga basuubira okufuluma nja kwebuuza wano musuubira okuba nti ebyenfuna byaffe gwe ng'omusuubuzi mu kiseera kino bigenda kusigala kyekimu oba nedda kati ebyenfuna by'eggwanga bigenda kugwira ddala wansi tebigenda sigala kimu kati olw'embeera nti abamu ngaffe abasuubuzi wasanga waliwo abamu abaali bakavaayo era babatwala nnyawo mu kalantiini naku 14 baali bakava Dubai nk'okubirya nti emaali abamu bakaleeta bayina abamu baali bagenda babakwatira abamu nga tebayina kati ne bano abalina batunze ekoze eki eweddewo kati kulya buli ssente
capital kwegamba kulya capital kwegamba tusanga okuzibwa kw'amaanyi wakati emabega kaawo tubadde n'obuzibu nga gavumenti kyayagala bintu bikadde computer nkadde si computer zokka n'emmotoka ndowooza omwezi gwali gwa 2 nagendako mu bondi awo Nakawa ne baŋŋamba kakati emmotoka zonna eziri wansi wa 2.8 tezirina kuyingira wano era tutandikira 2.13 okudda waggulu emyaka 8 ndowooza mabega zonna tebakyazikiriza ndowooza buli kimu ekikadde kiba tekikyajja wano anti kati emmotoka yo nze saaki era nali ne bamabanga awo saakiteeka nnyo nga kwegamba ng'ekyamakulu nti emmotoka enkadde baziganye naye nfa ku bino ebintu byansi kuba kati kompyuta zino olaba enkadde nisajjovali nti kompyuta enkadde bw'ozigaana okuyingira kitegeeza nti gavumenti olina bw'oyambi muntu wa wansi olw'ensonga si buli omuntu yali bulungi nze nja kuweerera omwana wange bw'asoma agende ku institution bamugaye nti yeetaga kompyuta ngambe nti kompyuta njafuna etandikirako ya $45 ngambe kanze oba ntunze embuzi yange ngule kompyuta omwana akole ki naye bw'ona ogamba empya yange etandika ku $1.1 kitegeeza omwana ntajja kusoma kati mba sirina kakadde mba sigenda mugwira mwana wange kompyuta ate ng'ajagala yali ku university bamumanya kompyuta naye bw'oganda ebintu ebikadde kitegeeza ne bino bye wabaleeta kuba kati gavumenti ekyazireesa bonna basome kuyamba muntu wa wansi atalina ssente kati bw'ogoba byonna ebintu ebikadde kitegeeza ne bonna basome gwe waleeta abatalina byayamba onfuna oba mukama wange kuba kompyuta kati tubadde nga tuzesa muntu wa bulijjo okuva ku $45 osobola okufuna kompyuta etandikibwako okudda waggulu $nkaaga naye kati bw'ogamba nti ogobye tubadde nga tuzeeta naye nga bintu babikwata ne bazookya bajja ne babijjamu ne bibyokya URN ebyokya nekusasa n'essente z'okubyoka biba byayitawa nga babikwatira ku kisaawo ng'obireeta bibatuwa ku kisaawo ne bikwatirayo babikwatira awo oleese emaaliyo naye nga togireese nti kwegamba ogenda funa kusa naye oleetera muntu wa wansi kuba omuzazi ajja kujja genda nsobola kompyuta ya $45 era yiwe omwana wasome andi muyamba nga naye ng'akaddiye naye bw'ogamba kompyuta toyagala mpya zokka ogubye ebintu ebikadde oba toyambye muntu wa bulijjo kitegeeza ne bonna basome gwe waleeta talina byagenda kuyamba ebikadde tukyabyetaaga wano ebikadde tukyabyetaaga olw'enkonomi y'eggwanga ne mwe tutambulira oba toyambye muntu wa bulijjo tetunatuuka ku level ogamba nti tukozesa ebipya byokka kitegeeza n'ebikadde tukyabyetaaga tetunatuuka ku eyo level kuba kati laba bw'oba ogoberera politics nga bw'atambula nti wano bwe baali bazimba eddwaliro palamenti bewola $1,400,000 nga bazoolera omuyitale okuzimba eddwaliro naye kati essaawa eno wewoleze ssente toziwadde na muntu munnansi muzooledde mugwira azimba eddwaliro mu lockdown eno kubanga bakuŋŋaanya $509 eno lockdown ne bwe twandigambye nti buli muntu ku ssimu ye asobola okufunako $3,000 kyandibadde kisoboka naye lwakuba tekisoboka olw'okuba nti eggwanga lyaffe fe Afrika tukyali wansi kubanga kulina amawanga g'e Bulaaya nina mukwano gwange ali e Bulaaya eyo yaŋŋambye nti eri n'amafuta baagasala ng'obulwadde buzze buli omu yafuna namukwano wa mu Amerika mukulu Dumba bafuna $100 ndowooza $1,000 nga bonna ate n'amafuta ne bakubanza oli yaŋŋamba nti lita ebadde ku 2,500 jazenga ku 5,000 kitegeeza nti gavumenti erina bweyambye bannansi nefa ne Uganda amafuta gakyali ku bbeeyi takisi ozigambye bantu batono kitegeeza tutambulira mu mbeera ya kunyigirizibwa kitegeeza nti ffe tukyali wansi tulina otambulira ku bintu ebikadde tukyalina omukulu Bukenya David mukulembeze w'abasuubuzi Kampala Road agenda kubanzigulawo amasimu olwali ja tutunuulira ekintu ekyokuba nti ojja tubuulira kunyigirizibwa ki gwe ng'omukozi yonna gy'oli akoosinga okuyitamu then tujja kuba twogera tumaliriza nga tujja kuba tulaba way forward ki ekiteekeddwa okuba nga kikolebwa mu kiseera bwe kiti olowooza ki ekiteekeddwa okuba nga kikolebwa mu kiseera bwe kiti naawe yonna gy'osinzidde okuba nga olaba ojja kuba tubuulira nti nze okunyigirizibwa kwange kwe kuno singa gavumenti etuyambako ne tuba nga tetukola etukolera ebintu bino kino ne kino ne kino tusobola okuba nga tuyitawo then tutunuulire abakolera mu arcade naddala gwali ewaka naye ng'okolera mu arcade ng'otunuulira measurements eziteereddwawo kweri tusobola okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 singa gavumenti eyongerawo okugulawo arcade bw'otuuka mu kikuubo wali congested weebuuza singa tugulawo na arcade ekibuga kigenda kufaanana kitya byemu ku bibuuzo kati tukwatali ku ssimu kale kendeza ku TV yo tusobole okuwulira mukwano gwange wangi mukama wange weebale kulaba ssebo amanya go ne gy'osinzidde magezi nsalisa okuwulizaako akatize okutesa kwange eri gavumenti nsaba abantu batandika okukola lwa nsonga nti
bw'obanga wasobola okuta abantu ba taxi ne bakola ng'omutto gumu gusobola okutambuza abantu 8 olunaku lumu oba 10 tosobola ate kubeerako gaana wa booda avuga omuntu omu ng'asobola okuyonja omutto gwe ng'asobola okubeera nga yeeyiya okuweeka abantu n'omugamba nti yetakola asigale ng'atudde nekyala ate tibazidde olw'ekikuubo kiggule kugwe kuteesa kwange bate abantu balandika okukola tunyigirizibwa bannayefe abatudde ewaka. Toyanza omukulu magezi ali wali n'amasuba ye bwatu agambye nti andowooza abantu babate basobola okuba nga ate bakola bw'otunuulira mbadde njagala tutunuulire bw'otunuulira ekikuubo embeera ekikuubo gye kirimu n'otunuulira ne arcade zino nayiseeko mu kikuubo n'ebimu ku bifaananyi bye twafunye nga mu kibuga Kampala era congestion teyawukana amateeka twagavaako goyingira ekikuubo edda we twayingira ekikuubo nga lockdown ekyaliwo ng'onaaba mu ngalo ne masiki nga kyabuwaze naye kakati oyingira buyingizi tokyalina ngeri gyosobola okukontrolingamu abantu abayingira ekikuubo kino tokyasobola era kyovulaba nange nabaddeyo downtown eyo ennaku ezo naliyo baku lwokubiri naye ndaba nga bw'oba otadde ekikuubo ng'atoggadde akeedi tegeeza gwe waliwo nga kyo kyonyigirizaamu abantu kuba congestion eri mu kikubo kati ate nnyingi osinga akeedi kati era abantu juzi abavubuka b'enkulembera nabaddeko nabaawo ne balina akatambiko badde baŋŋamba omukulembeze wa Power Bobi Wine bwe bali bamugoba mu kibuga yali ku booda bwe yava ku booda yayingira akeedi kati ne bagamba nti kyova omusajja olaba atukola kibooziboozi nga kijja kuba kati oyinza kugamba bw'otuuka mutuufu ku muntu ali mu kikuubo ng'atoggadde akeedi olabye ddala nga tebalina masiki tebakyanaba mu ngalo kati juza naye poliisi awo ng'egobaganya abantu mu kibuga batalina masiki najja bejuzijuzi awo ndowooza baddenga ku lwakusatu ng'egobaganya abantu batalina masiki naye nga bw'oba ogadde ekikuubo ogudde ekikuubo ate ng'ogadde akeedi mbasaba kikyoba ogaana kugulawo bantu ba akeedi abantu bave ewaka bali bubi kati kwate ali ku ssimu Fresh TV hallo wangi Ssebo kale Ssebo salisa okuwuliza akamanyako nekyo sinzidde wanji kale Ssebo nawe gyebale amanyako nekyo sinzidde Ssebo okay Ssebo salisa okuwulizaako ekendeeza ku TV tukuwulire bulungi mukwano gwange yes Ssebo abantu bakuwadda embeera kati eriwo ajjukira ate batalina entambula yeeganye okusanga omuntu atambula kati nga tataddeko masiki tanaaba ku bibalo wayingira mu studio bagamba nti ayingidde wano abantu bakuwa embeera eyo bakaaba ebyokulya bakaaba biki bakagira gavumenti tebabawa kujula naye nga nze gwedamanga kulaba okwange pulezidenti yali badde atuyamba ne tusobola okubanga motoka n'atulirawo zonna tusobola okubanga tutambula ne bodaboda nesobola okubanga evugayo mu nkungu ebombo mukola tetukola naye nga mwetangira ekirwadde kya covid eyo ekirwadde kya covid nayo kikate kinabatuuka bulungi akale tweyanziza ab'ebombo awo kwabiri batulabire tweyanze ege kabatuwona tugira kwata amasimu abiri then tulabe way forward ey'abasuubuzi b'omu kibuga Kampala batubuulire embeera nga bweri era biki bye bagenda okuba nga tebazaako Fresh TV gamatalo hallo mukwano gwange gye ndi Ssebo ojja kwongera ku ddoboozi amannya go negyo sinzidde mukama wange Ssebo okay kale bajja kumpomula ku lwakadde ojja kuddamu okuba mukwano gwange omulungi tetukuwulira oliko wansi wangi Ssebo wangi Ssebo mukama wange okay kale Ssebo kendeeza ku TV nkuwulire tuwunziganye bulungi kale Ssebo Rashid Ndejje ye Ssebo ye Ssebo omusajja yandibadde atugulira kubanga kati otuuka mu kibuga abantu abamu bakola abalala tebakola tewaka
kutaba nofuna okunyigirizibwa bwe kutyo ogende no mu kikubo wakole wetole no kuhama saidia na kikubo kulu yonna abantu osanga business biri bize naye ng'ate strategy eno tebatulowoozezaako kyekituluma nti abantu abamu bakola abala tebakola ate nga n'ebisale tulina okubisasula abasajja batulemeddeko minisita tanawatulamulira kituufu kiki kyebatuuseeko n'abagagga kuva covid bwe yatandika batugamba bateesa kyokka babagagga bakyatubanja sente zaabwe kati tetugenda kukola tutya kubanga okuva mu kaseera bateesa n'abagagga buliiku naye tewali conclusion eriwo tufuna okunyigirizibwa okwo kati tumanyi kituufu tugenda kubisasula oba kuba kati minisita ye nga ekakyavayo ne conclusion eryawe etulambulula nti bannange kino ne kino kyetutuuseeko kale Rashid tweyanza amaloboozi gano nno twagala gatuuke eryawo era kinsonga lwaki tuwa abantu bano omukisa okubanga basobola okubanga abeeyuga tugenda kukwata essimu emu then tulabe wefuwa tusoboka nga tusiibula Fresh TV Gamatalo mukwano gwange wanji muzeeyi kale ssebo nsanyusa okuwuliza seba manye gwe ekyo sinzidde MC Zebra nsanyusa okuwulizaako kale kendeza ku TV tukuwulire bulungi ssebo Zebra Zebra kakati yes sebo nayo minisita oyo mwenyine oyo tufa alina amagezi oba talina otoyogeddemu bubyawo lwekuba kati bebagulawo sibe basooka okugulawo tegera kati fe abamabaala amasaaluuni tebatogerako ebintu byebagulawo tebirina na mugaso nnyo kati bagula mmere mu hoteri ani agenda ogirya abanyiridde tebakyakola tegera kati fe wane mukono wange titwafunyeyo ekizibu olunaku lwajjo bazze ne bayiwa emmere y'abantu bisana tuku sawa ku 11 oyo minisita awozawo obulwadde abantu kimanyi 8 abantu ekenya bawera abantu 10 ne bafaayo ababiri naye fe tuli mu 8 balifa ddi batandike nobakuba bukubye eddagala baffe tweyanziza MC Zebra tweyanzige alina okwemulugunyakwe kunjanyize nnyo Zebra munyiivu ddala ali mukono kale abemukono batulabire manyika tunyiige nnyo amasimu tujja kukomaawo Robert webali nnyo bali ddala ndoza tulabe way forward bw'otunuulira ebigambo by'amagezi ali wali enamasuba ne mukwano gwaffe ali ebombo ali ekalule then Rashid ali endeje wamu ne Zebra MC ali mukono balina bidiyo byogeddeko naye nja tubunzike mmwe ng'abasuubuzi mulowooza kyekiddako era mulowooza kiki mu planning singa tusigala mu mbeera eno era kyekirina okuddako kati mutuuseewa kati ffe ekyo kati kyetuliko kati kyekyokulaba nga tuggulawo era twataddeyo okusaba kwaffe ku CPS twateekayo ebbaluwa yaffe ne bakulembeze bannange tulabe nga batuusa eddoboozi kuba kati omukulembeze waffe alinga kwe bategeerera obutegeerezi twataddeyo ebiwandiiko byaffe tulabe kyekiddako kuba n'ekirala singa bagamba nti akeegi bazigguddewo abantu ne bajja nga batusaba essente kuba tulina ekigendo ekyokugamba nti either tusalira ku ssente oba tusonyumize badde nga tukola kubanga tusanzemu ku bannannyini bizimbe mu Kampala abamu abagiddewo ddala rent issues waliwo abajjawo ne bagamba nti teri kusasula ne bagamba era bawandika batenansi baabwe ekiwandiiko nti temuba ku pressure ebbanga lyemugenda omumalanga muli mu lockdown mugenda kuba temusasula bwe bali mu Kampala bandoozi abamu abakikoze kati bano abafe abatanabikola bakyatugamba tulinde lockdown ekole ki nga baguddake then bababuulire ekiddako naye nga webaba nga bagambye nti baagala ssente wajja kubaawo okwekalakasa awo era ojja kutulaba wano Fresh TV yo nga kwekalakasa kuli Kampala oli waggulu awo so mwe mugamba nti teri kusasula ebbanga lyetubaddewo ebbanga lyetubadde mu lockdown ffe tugamba teri kusasula kuba waliwo balandoodi abakikoze abatagenda kujja kuba tenansi ssente muntu ng'amaze emyezi nanga takola omusanvu milioni nga 8 agenda kuzijjawa ate ng'alinayo ne oluusi bagenda okujja nga tebanasasula gireje mabega ate tulina n'omwezi n'emyezi gino gye tutandise ekitali myangu kati oba bagenda kukola bati omuntu omusomo bukadde 10+ agenda bujja nga abadde takola kati ogenda okusanga waliwo either okwekalakaasa oba okuggala ebizimbe ate bagambye nti biggulwe either okubiggala ne tukola n'okwekalakaasa kigenda okuddako naye nga bakyatugamba nti ninde babiggulewo then tuze ku mmeeza tuteese kati ekyo tukyaliko tulinze tulinda batuggulewo tebalandirodde abaagala essente mu balina nteekateeka ki kuba abapangiza badde batugamba nti at least okutema ssente wakati
badde basobola kibayinga nti omuntu asula $5,000,000 bwomuganda leetayo $2,000,000 omuntu aba agambye okuwa sente zaaba tateesezza bubi nagamba tukaye ebintu byange badde obiterese ebintu byabadde obiterese kandi eteyo $2,000,000 then twebalebala emyezi egyeddamu watandisa okukola naye ngaokusomozebwa kwamaanyi nnyo mu Kampala waggulwawo ngenda kusaba ebigambo ebisemba tusigule ddala ebigambo byange ebisembayo nja kutumirako bakozi bannange bonna benkulembera Kampala Road bakadde bange maama wange anzaala ali Luweero awo Kakode Bumba mukadde wange baganda bange obi bange bonna obi wange Sebagala bonna ne mukyala wange naye mutumirako ne bakozi banne bakyamani bannange bonna ku bizimbe naye tusigale nga tukwasaganya tulabe naye ekyesembayo nga ngamba nti gavumenti etuyambe gavumenti tetuyambye kuba Mr. Jovan singa gavumenti eveyo negamba nti balandlord kuba kati nana abantu benda bayaba nga balajana gavumenti egaye balandlord benyumba abantu bebasula bajjewo sente z'emirwadde tebakola kati ate olwabo mu Kampala bonga tebasuze namu gavumenti eveyo eyamba omuntu wa wansi gavumenti eriko okuyamba omuntu wa wansi naye tetunatuyamba wakati kino akaddanyuma katono wali ku kyammolo n'akeedi tewali nnyo njawulo molo zetuinga zetumanyiwa ne roziraba nga za Acacia Mall wagere kwati mu Kampala ogulo otya ko kitawa ate ngogadde mabirizo ogadde itawa ogadde EM Plaza tegeza muina muche kubira tegeza ne bana abana betukulembera wansi bajja kude bagambe ekize tegeza ko kitawa kya muntu munene mu government bana bajja kufuna enjogero eyo babo taba amaduka ga ko kitawa gonna gali pirated naye togamba nti ogigudde kugamba tulaba okusomozebwa okulya government kyebalira bannansi ebimu tugenda kubaawo tutya kale toyanza ege mukulu Bukenya tujja kubanga tumweyongeza singa wanabaawo enkyukakyuka ajja kubanga atasobola okudda atunnyonnyole batuuseewa ndoza wiiki ejja tujja kuba tunoonya abakulembeze ba bodaboda nabo tujja kuba tukusobola obafuna batubuulire kubanga okwekalagaza kungi nnyo abakozi bataza okwemulugunya n'okwegugunga naddala ku mbeera gye bayitamu naye sisobola kusukka wano tujja kwebaza tugenda kuba tudda mu programu y'Ekinigeria kyekiddako ate bwe tuvaako ekitundu ky'ebyemizannyo ttiimu ya Chelsea yasobodde okubanga ate efubutula Man City golo zabadde 2-1 eyo ttiimu yange era ndowooza abantu nga Nakato Christine Woli Shona Ime n'abo abawagira Chelsea akamwenyomwenyo wekale bingi tujja kuba tubifuna mu kitundu ky'ebyemizannyo sawa 5 mpaka sawa 6 then sawa 6 mpaka 8 Musumba Twams ajja kuba tuwa lunch hour special then tufune ne lunch vibe kuva sawa 8 mpaka 9 n'ekitundu siso akusuka wano nkoze ne Robert ajali mu control room amusoka abadde obulungi nnyo ate ne ku kamera kubaddeko Hamza nenkola mwana mwala Mumbejja Helena ate nze niwe Jovan the most handsome chiga tobagane week eja ku Monday kambagalize weekend enungi ambere bulungi mwera Fresh TV, new life.